okugamba lwakuba bina bino ebikazi byebibeera kuno ebya ennaku bye yakwata edda ku mitwe tebisobola kugamba mazima. Nze nkubuulira lekera okozesa omukazi ono ensejja kkeera egukusalire ng'akadde konna kaabadde naawe mukunja mukazi talina kye yeyongeddeko. Omanyi w'otegeerera nti siina kye nnyongedde ku muntu weewano nga bw'omuta addayo we yali. Singa bw'omuta abaako eddaala kwali nga ddala. Neshiba bw'omuta abeera bubi nnyo okusinga ne bwe wamusanga. Kwata kyalina agenda muyamba. Buli muntu omukuli yeetingidde entalo ku bantu bonna ne we yali anywa amazzi. Ekisooka feze buli omu yenna omusiiga make-up n'omwambaza engoye ne balowooza nti ali bulungi. Abamulaba mu kkubo bamusuubiramu ne ssente z'atalina. Omukazi musetingira obulamu. Abeere n'ennimiro, abeere n'ennyumba ye w'asobola okubeera n'abaana be. Bali abaana bonna abakulu bajje babeere ne maama waabwe bamulabirire mu nnyumba ye. Neggwe banye njaga gy'onywa bino mbikugambe ntya oba mbikugambe budde ki gwe kisassalala. Ekiwumba tutu ekinywa enjaga kino ekyakwata omukazi kimwononera future, kimubbirako, kimusonderako, kimulirako buli kimu, kimutambuliddeko, tekimuyambye. Nze situma muntu sikyalina budde bukolera video nkugamba alaali gwe tolina ky'ojja kunkola. Nkunona nawo nekusamba samba. Tolina ky'osobola kunkola gwe mukunja sewanna. Tolina ky'osobola kunkola. Calvin, mbadde ntesaamu bwe. Teka kaka Mr. Calvin. Ntesaamu mu bukakamu. Ompuliriza? Abantu baakoowa entalo z'ebigambo wano. Entalo z'ebigambo zirudde nnyo ku social media abantu baazikoowa. Nkeere njivugemu. Njivugemu. Eza gwe gali kinyo hizo kumpi samu. Tupuka yana. Kati kwe mukunja kasubuli. Mwemuga endeyo muzamunda wa mwene mwroza ati muine fujo kutusinga. Fetu ine fujo. Tukula bukuzi. Nisabia mwa mukasa mwenyezi. Tito ina gali kinyo. Kero jifuge mwa. Kero jifuge mwa. Kero jifuge mwa. Kero jifuge mwa tegerezani. Mugana ne munywa enjaga muroza fete tusobola jinywa enjaga kiki kyasinze okubeera ekyalayisi wano ofuna neyo bwerere ogiteeka ku mutwe noroza ndi president yaddako president wa Uganda ku internet yabantu ba ne de live ojinde kedde sebo abikowa kwa sama no wete kako data no ya samiri lebyo bili ya utudete diba network okomyeo aba ntubako wibyo kwa samiri labu chiba kade. Katinjaga la kububi tubone bone na abali obulungi namu abali obubi mutu maleke mire mbe chiba na chiri ya chiwala mwemofana nyo kutegera. Era yanka ngakanganga na ngamba mbuye ne wa Museveni takonko na yingira buyingizi. Nze katokulire byo nze siriko Museveni nze ne mala. Shiba. Nawo oli wa kitalo. Nawo oli wa kitalo. Okabye mukunja tetugenda kubona byo kubera kubona abona na bali bulungi namu ababona abona mutufukire kizibu mpa shiba. Shiba. Babayi. Bajali bange nze mbasaba kimunga we byali na luli nemba gamba ngenda genda mukube era ne mukuba kati ne myaka yanja temugunsalira ojja kuba boy mpulira kwa bwe nkugamba mukunja mbanku gambye byo zimbira shibe nyumba tokola mbaga egenda mugasachi mpe bintu bitano bye nyimba baruita mbaga bamekabe waliyonga bamekabe waulida abanvuma kati mkukwane chichiche sita gambie. Oyagala nkuwewe tendi mwana wanyoku nkukwana. Oyagala kungamba. Oyagala kungamba nti boba tovumie nsonga yote tuka. Chio gamba guwewe kali nebilo uozo. Sina kufuma kale kati oyagala njogere nti anjogere nga kukwana. Kale baby. Sende ze mugendo kusonda mba na Uganda. Calvin. Inti zambaga. Ndaba zimala. Okuzimbira shiba kayumba.
nebwe kabaka lumwemu akunganya abana be abakuru bamulabirire kituluma nnyo sebo buli lwokera n'ogoba omuntu oyo n'addayo mu mwala sente ziva mu bantu abamwagala nga zikulaakulanya gwe mba sebo njogedde bubi shiba mutwale nga mwannyoko nimbye kati Kenya gy'omusindika bwe wamusindike kata yafunayo ki mubufunze kankubuzi owa mutima Calvin bwe nkulaakulana olumwa bwe okulaakulanira kushiba numwa era kinnuma nnyo gwe wakulaakulanira ku nsigo z'abakadama nalumwa ngeya shiba sijikusabanga yenga tutowa mutwala chiba alio wega mutwala muyinza mbwakadama tunula lwaki ekibuzo kibadde bwe nkulaakulana nga shiba nankulaakulanya gwe wakulaakulanira ku nsigo z'abakadama abafa emirambo kale nze nkulaakulanidde nakumulamu ensemera bamulamu kubirambo bamuyita gundi gwe wakulaakulanirako kayanja tujja lisiti y'ensigo ate gwe bajijja eyo basome Mukunja tobeera divasonalisti njagala ekintu kimu oŋŋambe nti kayanja omutemu agwo kukuzimbira shiba akayumba guliwa tuleme kwogera bwogezi embaga teyina kyegenda kugasa mukyalo oyo kubanga mukazi w'omumanyi tabanga kushiba osegedde embaga teyina kyegenda mwongera sebo taata biveemu okwogera n'okuwoggana n'okwasama sebo taata tandika enyumba ekirungi muli bagagga n'amayumba mwagazimba tutandise obusawo ataano busobola kukola ki tetubunyooma sebo naggagga waako no taata ensawo 50 eza seminti zisobola okuzimba ennyumba luumu ng'ennyumba eyina eddiiro eyina ebisenge ebi zisobola zizimba okuva okuva wansi ku musinzi paka ku olopuleti ntegerekese era omwezi simanyi owulira Mukunja owulira mpulira ensawo 50 zinjagala okuwa zimala bumaze ennyumba okuva mu musingi paka ku olopuleti ennyumba nga yabisenge ebi ennyumba nga yabisenge bibiri ekya maama w'abaana King Shiba eky'abaana be n'oyo anaabaamulabirira n'eddiiro nga ne wabweru kuliko akafumbiro oba akasitoowa kati oli awo oli mukwasaamirira mbw'oyagala asamba eggawuni emutwale wa ye lwaki tokwata bisisitaamagawuni tonjasamya omanyi omuntu ekimuzunza mu nsi kubula w'abeera buli lw'omuta adduka mu myala adduka mabaala naye tosobola kulowooza kumuzimbira nnyumba ffe ngaffe bwe tujja okwadivayizinga otuvumavume temwojagaliza kati nze shiba nememwagaliza nandikuwadde obudde bwange nzondaba kulaivumeka kizoni nti omuntu oyo mwagaliza yensonga nze ne ngamba nkuwensa nze ennyumba ya shiba nsobola n'okizimba obw'omu nga sisabiriza ekyo God blessed me nsobola n'okukeera nengamba sijja kusabiriza muntu yenna kankazimba akakayimba nkikola olwa shiba ne sisobola kikola jebaleko Mukunja kale mune naye jebale jebaleko Calvin Kayanja kale naye jebale wamoze oli mukakamu sinza bitakuddamu ali Kayanja banange mpalampula naye nga kituufu kiri nti Mukunja si mububi Calvin Kayanja kitayogera kituufu nebinti mwabi sagala otutwale bubi kayanja akuba nti akuvuze mu sipiidi bigambo byayogera akuvuze mu ko sipiidi naye nga ekituufu kiri nti leero ndi tiimu Calvin Kayanja kiba kifaini oyagaliza King Shiba ffenna tumwagaliza naye poloti weeri kirungi alhamdulillah oyina femu ne shiba ayina
basobola okukwatirako ne babazimbira mwenna ate nawe kyemanyi nawe ennyumba osobola ogibeeramu tuzimbira mbishiba n'ennyumba ebeera mu manyage anti n'ekyo gamba nti okole embaga mukwana embaga osanyusa abantu osagira osanyusa abantu naye ennyumba ebeerawo mukama newakera ku makya King Shiva na bambulambwe satogera si ya kireeta abaana basobola osigala mu ennyumba mukitegeera so saagala otwalewo bikalu vini kayanja mukunja kusaba busabi kkiriza ekiteeso kyeka entandikwa osobola seminti 50 nasiramuse n'abaala we bajja otandikirawo mpolampola si mu bubi mukwano saagala ogyeyo biso kaluvi kayanja nkusaba okkakkane Zikakanye mukwano era bw'oba oli Uganda nonya aki namba 3 Mukunja jebale mujebale ko sebo kale nyabo naye jebale ko Halloween kayanja we bali mukwano kale mukwano lyo tya malia Mukunja tonyiga kebagambye kye kitufu nange nyino obusawo butano tuzimbire shibe nyumba Obusawo butano kwa seminti nange ngenda buleta abantu ekebagamba kye kitufu embaga tayina makulu nawe Mukazi muzimbira yakayumba abeko watudde byembaga tebiina makulu mukunja tonyiga kye kitufu lero kayanja ali ku mazima ge matufu naye abakazi abanange ki kanje jenda Maria momaze maze mukwano nze nyina obusawo butano mukunja semindyo mo kati obusawo butano tubufunye tutya Maria Mukunja nze ndi mukwano gwa Shifa nyo era njabu wa Shifa bukuwe. Tweyanze ate kirungi ne Shifa uyo kwali. Tweyanze. Ne Shifa kwali. Lilian kwali owandiika obusawo bwa seminti obwo. Kubanga abantu babyeteme ono abye babiyogeredde kirungi ku live. Bino ka ebyo byawulira kayanja nkuma nangira nga tampanga yadde ekikumi. Bie bileta wano mtu nalowoza oh balaika bafu okay namutebisa sokura kale moku nayo je baleko kale pei Mr. Calvin Kayanja Mr. Calvin Kayanja to ends of our cement ne waro oise mzemba deno ku Facebook nenzija ku TikTok ne omuntu ne wabo muwadde toyina mulangira nga bamujja kasasiro we bakola biki kisegera man yado muwadde ni walowo kisusa man muyogera